Atuli ku Ugandan Lifestyle, muli mutya mikono gya fe mwena abatugoberera, kansubire muli bulungi, anatemba nziguse, n'akaseera kaffe ka Byansi Reloaded. Tubibaza nnyo mwena mikono gya fe abawagidde Byansi, mwebale nnyo okufunamu eky'okuyiga, mwebalire ddala, mukola ky'amaanyi, mwena bakomentize, mwena bafunyemu eky'okuyiga, really doing a very great job. Era nga tunga bulijjo tuba tuguse ne Byansi, this time around tuwala kusatu tuba tuguse ne gye byaggweera. Ya, tulina ensonga z'abannaffe, mukyala Mirembe. N'omukyala Viola Mirembe gweyaleetera ajje amuyambeko mu kuzaala olw'okuba bambi yali tazaala omukyala mugumba n'agamba waye mwami tufuneyo omukyala ajje atubeereremu wano azaale tufune abaana betukuza naye munnange Viola gwe baleeta okuzaala yafuuka Viola naye nga sinabagenda nnyo wala Rose Constructions ku 0788 8795 ekola ku byakuzimba wanoonyeka ate olabeke ti musolving ensonga z'ebyokuzimba ebyo nja kubuuza ku Patience Abwoli. How are you doing, Patience? Abo oli nkusuubira oli bulungi webale nnyo okubanga ogigoberedde okuva mu Battle Fraternity abatalo mwena balaba Byansi mwebale nnyo. Then from there nja kubuuza ku mukyala Rose Gamyansa oli Canada. How you doing, sister? Kansuubira bikutambulira bulungi nnyo Mrs. Rose Kajambo. Then Faith ayebale Blackman Joby Mirembe ma ani Rutaremwa Collins Fatuma Najumba ani omulala Nanteza Raba, Sandra Ajabri, Naigaga Florence, Chiti Anna, Naikoba Aneti, Kibbs Harry, Kana Esco, Nakubero Juliet. Yes, muba banji. Mbabuzi zako in a special way mwenda. Mbili omu osinzira. Natenja njagala tuolekele, tulabe ensonga zino waje za gwira. Mchala limalili vunyo kubanga jia. Onovayo limalili vunyo kubanga goba. Mukyala mukulu mumaka olw'okuba itazaala awuli ali special asiiba amulangira yino nga bwali omugumba ati nebuuza okubeera omugumba bulwadde nga tetulabawo reaction ya musajja mwami Frank nga tafaayo ku mukyala w'omukadde sikitegeera njagala tuleke tulabe byaggwera wa nze Waswa Emmanuel. Abeeno bagye bali bannange ala abeeno obaje bali aben tuyingidde bannaye je bali ko nyabo oli bulungi se ntumiddwa ko wano yes sir ntumiddwa ko wano amukwano go aina byangambye okujjo kugamba ko yes sir bakuwa sama kamuno yes sir ne bakuleta nzikizo tula ko tula se kati bwa tula kakati je bali kale se wana je bali ko se Bitambula bitya? Mirungi. Tewali buzibu kwera ndoza n'embeera gye tulimu ogiraba. Era omuntu abeera mu mbeera embi oba omulaba. Naye kati nze ndi mu mbeera nungi bambi sirina buzibu. Bantumye wano ine waliwo obuzibu ebitagenda bulungi maka muno. Ate buzibu ki ssebo? Oli mugole sikyo? Ndi mugole era ndi wa myezi esatu. Baakuwasa baakuleeta wano ng'oli muteekateeka za kuzaala. Yes sir. Naye ebintu by'okola si birungi. Ate kutya ssebo? Ani akutumye? Sawa mbuli dani akutumie. Mukyala w'omaka muno. Mukyala w'omaka. Mukyala Mirembe. Yanza nanyini maka gano. Asigwe nanyini maka gano. Mukyala Mirembe nanyini maka gano. Oli mukyala muto. Akutumia atya? Ekisoka kya byonna ebbanga liba 10 lidimala. Baakuleeta munenge kikulesizaamu kuzaala. Yali alowooza ojja kubeera wa Mirembe naye mukwasaganya ebintu mitambuza obulamu nga bugenda bulungi nnyo ne bwatuuka afuuka ekizibu mu maka g'omukyala. Kizibu ssebo ky'oyogedde byonna byakutumye byonna tewaliwo kirungi wadde neki. Tolina ky'onnyonnyola ebintu by'okoze omukyala obimanyi. Tewali ssebo. Obimanyi bulungi nnyo enkola gy'obadde okola ebintu badde nnungi wano okuva libakweta mu maka muno baakwetanga ekigendererwa omukyala tazaala ojja ozaale alera abaana. Yesebera wechali. Niyo fuse ekizibu. Tewali sebo kizibu kuwa omukyala yenna buli wabeera nga ali lubuto gyessanyu ly'omumaka eri bbaawe. Andi lyandibeera essanyu ly'omumaka eri bbaawe naye ate omukyala gwasangamu obonyabonya mbonyebonye buli kaseera. Naawe omukyala akutumya afaanana atya nga njagala mmulabeeko. Mukyala oyo gwe mmanyi owaawano yafuuka awusigaalo. Awusigaalo kuva ddi kaliwe bw'oyita n'omukyala bandi awusigaalo. Yafuuka awusigaalo nti tazaala omukyala wenna aba tazaala mu maka aba afuuse awusigaalo. Omuntu gwe baakweta okujja afuuka ate awusigaalo. Ssebo taata wange oba yaakutumye
oba yakutumye ojje maka muno. Ddayo okuvana leero omugambe nti oli Ssaalongo yawasa omukyala, yawasa omukyala embooko ng'era w'ogiraba yonna ndoza ndo ondaba nze nawe nnyirira ndoza era buli kimu kyonna omulaba. Ddayo omukakase omugambe nnyabo n'ebigambo bimpeddeko bye mbadde ŋŋenda omugambe by'obadde ontumye byonna byonna nzikakanye bukakanye. Adi nkugamba bino mbiddamu. Baakuleta maka muno ng'enteekateeka za kuzaala kye kyasooka. Ekyokubiri enteekateeka zaalo za kuzimbira maka malala. Nebyo najagala mbigamo nakulwaleo tebigenda kwapeninga tebigenda kudamu kubeerawo. Namaka gano ogenda gafuluma ogenda gobwamu. Tata wange. Tata wange. Genda omugamba akutumye. Nti omwami yakwata n'ampasa kati ndi lubuto lwa myezi munaana ngenda nakuzaala. Yali tazaala. Namugamba dde wali wabbali omugole ayingire mugana amaka. Bwebito webyali okakasa? Bwebito webyali. Empisa embizo olesa maka muno zimanyi bulungi nnyo. Zonna munvire n'okunvira olina kasasiro. Mwenna nja nabbavumira mwenna babiri aba. Nze ekyokuba ng'ovuma sinema. Tumye n'oyo mwenna nja bavumiramu. Empisa. Temumalaako mirembe mutambule munvire n'okunvira maka wano. Omulamu ogwakulesa maka muno. Omwami wange ye yampasa wano y'alina okumbuulirira buli kimu kyonna y'alina n'okungamba mukyala. Anti akubulidde biganye. Omwami tomuwulira osiba mumanyira n'omuvuma avumye ekyane eggulu. Anti olwo omwami kwe. Kwensinzira okuvuma mujja wange ebigambo omwami byambuulira nange kwensinzira okuvuma. Kano omwami yenyini omuvuma. Bonna nti basiru tebalina magezi. Nozo kati nti olaba kati nti wakati abasiru bagenda sigala mu maka gogenda gava. Kizibu. Nze nkubuulira. Kizibu. Oyinza okoza ndi mulwalirwa. Najja nsiibudde okuva ewaffe e Masaka. Nabuuka ne Lwera najja nsiibudde nasuula akayinja mu Lwera tu ngenze kufumba. Anti nga bw'asiibula bw'ogenda ogenda okalonde mu Lwera okazeeyo. Kizibu taata. Oyo genda omugambe tebamubuulirira ne senga we teyamutuuza. Gwe bataatuuza. Nedda taata. Senga baali tebantuuza. Senga sirimu ene embeera gyonda bantu. Mukyala mukulu yakuleeta maka muno. Ku lw'okubanga osobola okubanga ozaala mu maka otekewo omwana. Gwe yandibadde akumaku ma famire. Musolo kwanga mwaze ekika ate ka balimu kusumba abasumba. Ekyo kisiru tekitegeera nno kankubuulira okuva na leero. Omusajja waakyo kimuvuma kyonna ne kimukola weekiti. Anti kati ogenda tamuvumangako gw'omuvuma. Tekigenda ku mizigo ne kimukola weekiti. Nze nkubuulira gw'omuvuma tiyagamba. Era ogenda kwejjusa kyokoze. Kati yagamba kanoonyeeyo embeerera etazaalangako. Anti embeera etazaalangako kati bagenda gigoba. Ogenda kunyanja gy'ozaalira. Nze nkubuulira. Empisa embizo yolesa. Ddayo kagambe tekansiruwalirako okuva na leero kalekerawo n'okummanyiira sike kankwata ne kandeeta mugana amaka. Eyandeeta mugana amaka y'alina okunsiguukulirawo. Ate naye namuwunzawunza dda namulekamu kasala kubeera we mugamba nti kati daddy gy'awolere ku lubuto. Daddy gy'awosiimuuleko wano najja n'asiimuula. Daddy olubuto nnaku ze zisembayo. Nedda taata. Oli nnaku ze zisembayo ze nkubuulira. Kizibu. Betuliko byonna bino biraba. Ekyo kigambe kinnama gwatala kyasigalira kunjoleza ngoye na kusiimuula kwereri mu kiyungu kwereri mu mbizi. Wa. Olabika bulungi nnyo n'ofuwa okulaba nti okola ebyakuleisa. Ekya kuleisa n'okwali kuzaala nakukola maka malala. Najja kuzaala ate tonda abantu nsulirira. Olowooza ogenda muzaalira. Hey. Ate ogenda muzaalira. Aba. Maka. Aba. Nze nkubuuli. Babiri. Tolanda abalongo tebakuliza Babiri ata owulira n'oluyimba abalango twabazaala babiri ne Ssaalongo omayanja mwana wange ejyango zaabalango nze najja nsiibudde okuva ewaffe nze ndi muwala w'abennyonyi najja nsiibudde okuva ewaffe bwe bwamanyira ennyonyi zo maama ekyo genda oddeyo kigambe ekikutumye kati kankubuulira okuva leero genda oddeyo kigambe kyajja wano ne kiŋŋamba nti senga waakyo teyakituuza kibuulirira ne wannakakande tekyagendayo. Gendo deyo kigambe w'ekityo kyovola musajja akirekawo n'anoonyanza alina abalongo. Anti bagenda kugoba. Ate mwana ate kati gwe gwatumye oli mwana muto nalibadde nkubuulira n'ekigambo balongo naye tokimanyi. Omusajja buli watuuka ku mukyala alina abalongo nga nze omugole nga muli amaanyi gamuddamu buto. Anti bagenda kugoba. Oboza be bafumba. Gendo kigambe tekyaggala nnyumba ekyo. Oboza be bafumba. Bagenda kugoba. Bafumba. Chusa mpisa zo, wechiba chiganya. Nebi mirundi eji. Nebi oloza tibagenda kuwasa. Abalongo ba mirundi eji. Nebi oloza tibagenda kuwasa. Ninaba nabari murubuto. Ninaba laro msajja ba manyi. Ani zengkubuli. Necho techina kwa wadenaka. Togenda muzanja wano. Zinogone so ziraba. Zambali waba baina abalongo. Mpisa zo zisuso kumembi. Mama. Zengkubuli damazima. Necho uri wechijia wa msajja nechambara bono. Na msajja nechumutuka konka chone pewe ichifuwa. Msajja na gamba bani na wasa chichichu. Mbisa zo. Na wasa IC chichichu. Mbisa zo. Watu ke wana rongonga abu gumye wat. Uno nangere ngoe zende muze nazi gumideze. Wende wano wakena bimeka. Big gambe biwende. Bagenda hugo mamaka. Gendo omugambe. Kankutumo deyo omugambe chino. Ntiori ya gambi. Yajja kufumba. Yajja kufumba.
Nkaka sawidamu loridamu okunda bakoma kaga. Ora bakanyirirwa ne kende. Ogenda kuboga fuluma. Omucharo wembu tabaya peruka peruka dane kateze ndoza. Ora bakanyirirwa. Loridamu okunda bamaka muno. Ogenda kuboga fuluma zimpulira ngenda. Kizibu. Kizibu. Kizibu tata ora ne salongo twamwa dama nyaga salongo. Nayo yamazana ye myaka ana. Nabulo omusajja nababula yakanyoka bano. Wabula bamita mwami Johnny. Johnny. Johnny kati akagulo oluji obaka kine buli bakuyita salongo wenna nogumira. Nogumira. Niyo chimanyi nto ine mpisa embi nyabo. Oyizoto kuda kumchala muno niko kumfuma fuma boto no muisamu amaso. Tambulireyo. Goroza obutazala musango. Tambulireyo kasasiro musajja yamuko wakuwadda. Ah, tamumbulira nakumbulira kasasiro wa mwenze mumvire no kumvira. Toyinza kuda ono chiroza ako. Onto musajja no kumana no mchale miyaka 22 ngata inale no mwana. Kudana chiroza ako no chifumitiriza. Chali kizibu. Chali kizibu chovola ba yanonya yonze we miyaka, yanonya yonze omugori. Ne yagenda okuntuukako mukyala nga nina ebirungo bingi sukaali buli kimu kyonna kyekyo kyovola yakirekawo kyadibadibadda kigenda kiwumpuguma buwumpugumi ebyo byali mukwepankapanka mu singa omukyalo teyali kubeera muntu mulamu singa todina mugano makaze nkubuulira mwana wange okyali mwana muto kubanga ekikutumya kikazi kikulu nkucwa naye nkugambye gwoyite nkucwa yakweta maka muno ze nkubuulira nedda bambi singa teyali yakuba na mutima mulungi singa toliwo wano Fetwaja kulambula nga kizimbe omwami we yalaba nga kinsa nga alaba IT yange kyecho ye nagama muwalato ddayo tandika okunzalira abaana ali ze nkubulira mazima nimugwe pankawe pansoro ko ina kabutaka muze nkubulira mazima ebyo kola bya sute bino bantu banji bazadde abaana olina zala abaana nga 10 natukana okufa ne bagwao olimugwe pankira kulubu tolumovu maganyo mukazo mmanyira manyine cha niguru abange tebasobola kufa tebasobola kufere cho ne katonda akimanyi ali ze chonchikubulide ye mikisa maka muno gozo no jifuna ngo misabote mama omwami wange omwami yali mwavu nga ine ye nkuchwa naye kati okufa we yanja omwavu wa musa bucha mufuna yali yongede coach siga na makaga omusanga nago nedda bambi twagongerako namusanga mukazigo kati tuzimbya makaga agano emikisa menye ne sante zi kabuli lucha Ati nabyo nyonyola nange sante ne ze yongerako ne buli wadde lina ngamba mchara no kubulire ekikazo oba kyabadde kiki ne badde ntambula ne nekoona ne kola cha ne kikazo kubulira mazima lekera okuzanyira ku mchalo oyo nedda bambi ate ruwe nkoma makamu no bagenda goba makamu no genda genda ekka kyali mukazi nawe baleta mukazi ngo leta abo mulengere yenna wafanana te yefa ko tona kiringa kya mchalo ibigwe yego ye bichafu chafu byo na kiringo wegendereze Nedda bambi yo si mukyala. Bwe banga bagweta maka muno fumbende munno. Wali bado mu HT bango mukyala. Ye faba kyala. Bacho bisamwa kyala, be faba kyala. Abakyala bayisanga gwe bweisa. Eh mama. Tawuli lo rimba lwa Fred Sebata. Gendo nabe no bugoye bwo bwejulule. Kati kigende kinabe, chona kifanana obange ekiki. Kwega mukyala tegera ino kwesi bakasa wa. Kansubire kansubire bulichoge tokenda. Mwana mwami wange ngenda muzalira ne ka baby. Kansubire bulichoge. Wakatuma na dama nya. Kansubire bulichoge tokenda kuchejusa. Sisobola kyejusa no muntu. Ze kubulira mazima. Ne yo ndigo damo okunda bakwano. Amako genda kuboga fu. Tambulo mvire no kumvira makaga nge tambulo mvire kisirani gwe. Tambulo mvire. Tambulo mvire muleta makaga nge kisirani tambulo mvire. Tokenda kudamu gasigara. Tambulo mvire twale kisirani. Twale kisirani oliye yakutumye mwe namwe namuli ba kisirani tambulo mvire. Muzei. Tuguse makago. Wangambe ze kusinkana mchalo no kusongo mchalo mchalo bila ze mulungu nyako. Kito. Esonga ze wazulide yagambe chigambo chimu ayagala omchalo na ve maka. Sibwe chili mama. Chejo chenyene chenna gambi sebo njagala mvire mako omchalo uyo. Nkoye okumvuma nkoye isibwa mama so. Nkoye buli chimu. Binasemba yo kujja wano. Na kugamba. Yes sir. Tiogenda va maka muno. Yes sir. Sikomyeo? Okomyeo sir. Gwe amai nakosa ko monze kom. Yes sir. Kalino byebyo nze ngubulira. Ogenda. Sijja genda sebo. Kubanga eyampasa ya ino okungoba wano. Kati ngenda genda wa ne runo lubuto lwennina. Sora kuli za lubuto bweru nina dukuliza muno maka. Nzongo zulide. Nzongo zulide. Omuchara gambi tagenda va wano. Esongeriem wangambi oze goba muchara muno maka. Oloko mirugunya muchara okwalina. Sichecho. Kwe kiri kitufu njagala mukaza atambula mvire maka. Nkoye embeera gyampisaamu okunninyirira okunvuma okumpisaamu amaaso yansanga mirembe gyange nze nankoggosa empeddewo olw'omukazi gwe twasenza obusenza atuzaalira omwana baakusenza baakweta maka muno amako gafuukidde ekizibu naggamba lwengenda okudda nongenda kudda nga mmazeeko ndoozolaye bwe nkomyewo nkitegedde mukama wange
Onogola wafuma fuma na wano kupe mwana sumba bela. Yamvuma, zichata kwele chidi yo. Temumburi na nakumburi, ila yampasa ya ino kungoba mmaka wano. Wabula simwe mwangoba, simwe mwampasa. Yampasa ya ino kungoba. Gwe tuwa leta mwurunji na bachafuzi. Na yo mchala asirike. Sawala kusirika. Sawala kusirika. Nuna rubuta rubu zae uiche mundu zari. Ngeenda du zari da. Wata mkazi wa mfurume mugende. Kaya kama chitu fujabi ona. Kubanga makaga. Onuwade. Ensonga zona zina gunono. Ensonga nazi ulide. Kubanga jambi. Umuchala ya zimbu ide. Aino mtugu ya tuma ya kozechi. Ya zimbu ulide. Na yeke muino kukula. Nsaka msirike. Zenko ye. Ensonga hidi just yemu. Ama koka mazeke mirembe. Bagala kugoba. Chechira chichoka choke chiriwo. Bagalo gendo zade beruwe waka. Omwami ya ngamba nga sinaba kujawa noti. Ya njagala ngachari waweru. Na ngamba kendi funorubuto uruwa barungu. Ampeche hapa ne nyumba. Adi biyo ino kola. Elabi yonna ya bimpa. Biyonna ya bimpa. Bili na manya biyonna. Biyole miyo kola. Bili manya gabana bangi. Biyole miyo kola. Bana wota na wakuzara. Tubuza wiche mtu zare. Wala wacha atamanyi. Wala mwana gwezo teka manya kata la kuzariwa. Shiola baba jiraba wiche. Muna ato runorusululiwa. Mbuzayo wiche mbuzayo. Mjale zonga yeyo. Salongo akwate mkazi wage. Ndega na makaga yange. Miaka abidi empeto bidaba. Fana njibi yango bidaba. Msajja ya nyanju lakati yango banda gewa. Nsonga yeyo. Kwata mkazi wo mwami wange. Woli ya galanti woli dano ndaba. Kwata mkazi wo mfurume mugende. Epise mbize zigo biyate wali chidala wano. Burunji boyo. Kwa isamu maso. Bukasira kwenda kubaganya mchala makamuno. Nedda sebo. Tisiwe chiri yecho. Adi uno salonga kutuwala. Tewali we chidala. Tewali sebo. Nedda bambi. Burunji bwe bungobya. Burunji namna gani ngoba denga makwaga tatanya kutawa. Burunji bwe bungobya ndozo ndaba nze nawe ntudde one nzugu binde no mchisofa ndozo ndaba. Burunji bwe bungobya. Anti katugenda. Omuchala gara kigambo chimope makage. Wachala. Agende afurume ave munju yange agende. Ade chakule sokola chiganye. Najja kuzalira wana atazala yatambula mvire. Ba kule tozale otuseme akona segonda wono nyi. Wakasanga limumbera bweti. Katsarongo ya matulumba. Katsarongo ya mayi abasalao ya bamanyi. Sawo. Majisala makaga go. Omuchala udali mukono mulambo amchalao. Tochimanya echo. Ejo nchimanyi. Katolo chicho linda. Cheninda. Che chintu chimu. Omuchalo lya malizala. Sarongo bila serious kusongeza. Sarongo noze katika kwate mwebi. Ah atoka tambyangi. Agwesilika. Toyomba gusilika. Urachi kati muntu rukunyaze kuwana maliro kuzala yedde. Naba naba sichagala kulera. Kubanga mvumye. Sichagala kulera. Tola antrize nakutuma kati mbikoyi. Mbikoye kankwate mwebyange tambule ngene. Sibe mugugujo tambuloge nde, sibe mugugujo tambuloge ndo mukazi yenata zala inafuru mabwe rugenda. Sibe migugu ogende. Fumbo sibe migugu ogavane. Ah muchala silika mugole silika Salonga makaga muchala ogono nese makaga nyuma bana anti abana biwanzade mugenda bera omutyango limuko kuganya bantu maka ya manyata zaragenda zalire odogoro sira kwenda makamuno sira kuleta ya manyine bizivu yene Salongo sira kuleta ya manyize tande tangako najja kulambula maka Salongo na gansimira ouliya mkazi kwa kuwasa bakwembera ze nchuliya odogoro ayavu majuzi nande ula wazunga ola ensonga zanzulide kona ye chekitu fucha byonna ezinsonga duga zigonjola oluvanyuma nomugunomu muna zigonjola debanga nalio mazoro ngesonga zikule myogonjola ozikwenda zigonjola ngenda zigonjola nga mazoro tumaze banga singa tuzigamba kyonzi winzu bade zigonjola omukazo omukwasa kisa omukazo omulimisa maka o baba amuloga simanyo oli muloge bakunyisa mukalega mwami wange kanya nayo muchera kankubuli emyaka ana wenna olinga atategera chichi omukazi yakuwachi omukazi yabasanga muli mufumbo obutebenkedde No mleta zari. Tuwale omkazi we wa mama wo. Tuwalina wangu. Bali mkuta makago, bali mkono. Tuwalina wangu. Tuwalina wangu. Kali yo mchala. Ze mwami wange made kwechiti wana ekati sichi akulaba wo. Kakati mchala. Anika ogenda, nkankule Frank. Yes ebo. Ogenda filo mitu filo mrundi gumu. Yes ebo. Ogenda filo mchala no filo nono mrundi kutia. Mrundi gumu. Omuda wada kula kunyo kutu sano. Ole mendo kwa konechi osala wo. Kati gwenga mtabaga nyo wado osala wo. Ah, tobi mbuza bia kusala gana makasi gange. Yes ebo. Gana makasi gange. Si gange. Yes ebo. Enso ngeri wano mkaza ni mkwe mrugunya. Ayagale chigambo chimu, salao. Furumi ya mkazi wo, otuare wa mama wo. Oline wa mwe. Na fejetu waba kumiaka jensa avu okudia walo. Kakati omucha. Okusingana. Emiaka avili. Tuvuderu dawa. Nangenga tuwasoka suda wa mama wo. Njaga mbuze mbuze mchala. Njaga mbuze mu. Furumi ya. Njaga mbuze mu. Kusaidiza mwabachala vanga avili. Mchala mto ne mchala mkulu. Senga mantute mchala mto. Nemu mpangi siliza. Senga ba... Abana ono bakirizanga okubera ke uwo. Sesagala omukazi avumye nnyo.
Next a champ at them. Kubanga and Badinja, Kubanga Badiabana Babo. Already said, next a champ at the moon. Next a champ at the moon for me, Makazuo. Baku for me. Baku furumi ansongeriye mpesa ambize tugenda mateka tugenda mateka mpesa ambize zikugobya andi gara makasi gabo utazala webo mfurumia gara makasi gabo obutazala sewu mako musango gwali kwade ko dio musango obutazala gwali kwade ko musango olokuba tuse mu binyirire ebiwedde areko mukola agenda okusala bere mmaka omukola lemedo okola chalino okola chobo manya mukola agenda kusala Saru ngosalira oba necho kula. Echo kwa chiweje. Mchale gale mchala mkulu. Mchala mkulu nokiza abana okubera okubera ngabajja kujange uwo. Sinze ngabajide ngamujeo. Omukaza mvumye nnyo pulilanze kuse. Omukaza gabi yakowa. Nkoye koye, nkoye next sa. Sala ho salo ngosalaza achi. Ngako chisa chiru. Chengere kusala. Mwani, siru mirwanga ko chisa chisindika mwana. Kubanga sikimanya omukazi yamvumye ntindi mugumba. Omugumba tawila ngako chisa we chisindika mwana. Katonsete la bwana bo. Bana sina kisa sisi. Kisarao omuchalo nina soka mufuna kumfuna ngamuteka jokin college ndi kumbo tegede ntogenda sigenda ojaji furuma mafa mungu ojaji manya bo aganya bo tegede ntogenda mufa musiga fa mbo ojaji furuma nande siga fa ubataka rako ngende ebwene ah igwasanga amabera akagote kasanga wanana wasanga ekazara amabera akagote wasanga kunyuba nande ebwene jambo jambo Oli
musajja maka mwali kwato mukazi olufulumye bwe wandetera kichero kwato musajja kwato mukazi ogende baka ebombi kwato mukazi tufulume situla siva maka situla salo ngombele bakakama siva maka situla anaje tugende siva maka kuno situla mukazi maka tano mutambira mukazi mukazi mutambira mufiri ngombele bakakama wera Omuchaka mutwale nkoleje. Sangara kummanyira. Bana mbere bakakamu, mbere bakakamu. Sarongo tambule omvire wanakakaka. Sarongo no mukazi wa lutu naye mukwate mpola. Soka atosika, tosikambula. Tosika soko kakane sarongo dakubali. Tosumbwa muchara. Monvire. Njagala mbere bakakamu. Sarongo. Bera mukakamu nawe. Wangamba chikazi chote chiza. Soko linde ko sarongo linda ko. Sarongo linda ko. Sokolinde ko. Nyenda batu wala mumbuga za mateka. Asoko kakana. Atena furumu. Kakana. Watu mnagawa. Kakana. Bana. Yati mnagawa la kutu. Kakana. Kakati banayo mulabye atu mutufu na kinyina okubusi kati mugenda kola kutya kye kitofu kya byonna omukazi embira jakoze mtu na manyi gakoseza nti ayaka kulemya mu nyumba ekisinga okuchaga kuleta polisi mushala mire misongo zirabye songa zirabye mwemwe tu omukazi maka tweletera olunabe lwo omukazi naye kati ekisinga mu byonna Ninagena mubabu yinza nekubirero omulanga abantu bonna abo buyinza bajje bantase kubanga maze n'omwami wange emyaka abiri tuli wano mu makaga fe naye wabasazeewo omukyalo nangobe mu nju ninogena mubabu yinza era nkuba omulanga abantu bajje bannyambe ensongo zulide nze bulide sewa kati awenge enja bisobedde tugenda kuleta ki ensongo sigadde kuleta polisi abana bateka eye nyumba abatasi yada wayizo mchala mwamu ichaliza iye mchaliza bagalizo kuwera burunje kadise na yes odda mchala mteke mwechitibo ni kwa kubadde ono iye mchala nyumchala mteke mwechitibo bambi omulabidde burunje nyo ne soko bivemu kadise naba tubogeno kwa soko beke nenye kadise zembatadde kadise Natoli kuyugana na lifestyle okula chamanyo kubango tugoberera nkusubira kubango oli bulungi mbabuzako buli aberako Rujerema Zainab oliotya na Mata Kasuzani Jane Cobb Sinje Muhammad Senyonjo ani Namudu Shamira Eva wa Yesu Ahmed Kaskas Rose Nighty Winnie Mutamba then Julius Faba Doreen Nantumbwe na Kitende Sumaiya, Anna Bukanza, Helen Kentaro, Nakabugo Zaina, ne nani mula, Nsereko Sulaiman, mwebali. Ensonga mzirabye, jezigwerede, nga makaga ono nese, omukazi amalidde bajja atabadde alwana, mulwanyi kabisa, abasindikiriza bonna paka wabweru, ng'ekisigalidde kisino batasa kiri kimu, Tuwaunzi kanso nga polisi enozi ingili ya mokusolo kubanga banobata asiwa. Obo chitegira. Na yenga, awenjawala kwebuze chibuzo nti. Aluhachi waandikoze chintuwe chiti. Mechitoka chavyo na, statistics sila ganti ya bachala, mwe msingo unji mwensiyo na. Akuchale muliba anji nyo, echo kubide bachala abalu wa okufa, abasajja bafa mangu. Era, tuwage no chino njeleza ako chuzula nga uli msajja, yeta wakubana bakazi nga batana, bakazi unokusolo kukonsuminga chi. Awa sajo lomu na wanga mchi, mufumbo nga tebe hengedi. Mzajo mwa ino kuwa na wakazi wa meka, mwino kugua. But, banji mwili kututi mutayate, mwina, mufumbo, mubo na awona. Na ye, mchala muno, buwaba kusenza na gama tijangu, gokole chanima, na lemu wa kuzara,
Jango zaale tukole family tufumbe. Lwachi ofuna omutima omubi ogukwagala okugoba mukyala muno maka. Ndoza bakwadde omukisa abakwali n'obulamu obula because nabagambye dda nti mugwanga bakazi muli bangi. Tuwa na extent yoku divo chitegeira. So, tubele bantu barungi, eliba nafe. You know, bajaja feda bafu mbanga. Mnyumbe mwa tenobo. Neba pe yao. Neba umuneme kunu chichi. Olina gama, ntia jangu mundangi tubele ufena. Ozaareze sazara, tubele abana. Abana bono za njabara biti, na mapenga abange. Na yeno jano sarate kubango ya gara kubasa nyao na kubago waganya. Anyway, bantu tubele lingam. Tumanyete ni instino jagara. This is our country. This is our Uganda. Tuno kuagalana. Tuno kuyagaliza. Ochoku bango guba munu maka techikola makuru nyo. Bwenda banga. Na ye, namu abacha asembeza. Abasajja mubere bavunanyizibwa. Olaba nti omuchalu no mirembo kutuko wagalo kukubwa maka. Omami Frank teyafayo kutasa mchala we. Obudebo singo obunja te. Yabaga yali dida pake nsongaleza yononeka. Yino nakilizo mchala muto. Na kinaguka kumchala mkuru. Obo chitekira. So singa take out force ngomu saja. Osanga something would happen. Tebyantu sebiye wibitu use. Yani bada solo bafuga. So mkono gwechumu rosu batu gweta aganga. Aba saja. No applying mkono gwechumu manganyi ni maka. Na usolo kubango utasa. Aba ntubula viti. Danze wasu Emmanuel. Mkoze ne Edgar Wycliffe. Sali ne team ya Uganda Life Style yona. Netuweba zamu inaba bateko. So nebanafa bateka msente. Banafa barozi. Construction kumusavu. Mnana mnana. Chinana mnya. Nsavu mwemu. Chenda mutano, wanonye ko. Atukwa daga no mrundi ogudako.